Abange saawa etuuse ey'okutenda oli nnyini byonna mukama wange mukwate mu bwala ndyoke mbatendere ow'obugoma mpola mpola nga bumutenda senyimba nsakanya njagala mwebuge abange twazze kuyimba nga tumutenda leka musize yampa ekitone baaba senyimba neyagala omutuuzi yamba sekitone kyange kyava wa katonda eri abange nyimba buyimbi ayagala naalo bwate nakola kyomutuuzi yeyampa owange obulamu bw'omukama yabumanyi birungi byolina mukama yabikuwa nakuwa abaana era nakuwa isi odomoyita mukama nakuma obubenje obungi obujjudde makubu wange bwota musimba obeera musole yatutondera eggulu eryo okutali mpagi natutondera ettaka eryo kwe tulima emmere natonda amazzi obulamu bw'ensi eno nabuli kitondera mu mbeera zaakyo naye abange waliwo omuzadde nga sibatendera abazadde ababiri tubeebaze taata ne maama nsoose ne taata ow'omukwano omulungi omwagalwa akeera mu nkoko n'anoonya ensi ayingira matumbi komesi y'amaama eyo n'agireeta ate n'atoola fiisa omwana alwadde n'atoola ensimbi n'ataasa obulamu bazibumba kwatika nayogezaako anti asinga obulamu boda nemukuba nga anoonya nsimbi taata n'amenyeka sewajjuba nemukuba nga anoonya nsimbi taata nkwebaza fuuka omubbi olw'amabujje ate abaana banaalyaki omukyala azadde sirina nsimbi ogenda kubba ofune ekinakulira magala eddiba taata webali taata neyanziza neyanzege namye bulami abange omwoyo gw'omuzadde baaba kunnuma simba kunjigija maama mwogerako nga nfukamidde nakabutuzi oyo buli lwe mwogerako nze seebaka olwo nno nendowooza sibe mulabako nzira buto gyali iyine kyejjo nentibula naye olumpita nti mwana wange olina empulira essatu maama bwalwala olowooza n'okokka n'obanga bwe balyako emmere siba omuzadde w'omusanyusiza otya oba omulabiza nnako olubuto olwamuluma nnyo ng'akuzaala katono afiireyo muleeba ekyoka ne kimuluma wuzi mutujja ate n'omwana akaaba amabeere gatujja nga teri muddwadde ate olina okuyonga n'atuuka okuba omulanga wooweza esanze era n'akaaba amazima nga taata yeebasaasi katulotwe n'omutwe agubiseera bw'aba ow'ababiri akuleka mu nju olwo nno n'asula eri omukazi omussa abaddu w'abawulu engombo y'abambi ze nali mu tulo nga neebase maama nampita nti mwana wange igolokoka bwakedde dda teweebaka embolera va mu tulo nkatifukamira asaba katondawo era omwebaze olw'obukumi naye olwasaba maama yansekerera olw'ebigambo bye nayogera nze kyayina
mpuliriza Katonda wange taata kumye bulungi neyanzege naye nsaba Mukama ompe ensimbi sasule mmange yeyanzala mama kyava mpita nti mwana wange sebo kikafuwa okusasula omuzadde omukazi tagula nsimbi kolaba gwe wennyini tosobola kwesasula oli katundu butundu ku kyenda ky'essebo osasuleyo ebyenda byo bimaleyo ssebo osasula amakulu ge ago gateekaawo waliwo amaaso gatolera ensimbi waliwo obulamu bwo butolera ensimbi waliwo omusaayi gwe ogwayika gakuzaala sebo bisasulidde ebyo bimaleyo ssebo ensimbi z'omuwoosiima musime sebo omuwanga n'alya na byonna by'omuwaaku musanyusa ssebo era tiwimwana abange nnyini byonna ssebo yatonda asaana yakalaba buli ayina omuzadde gendayo gyali omuwane goyo mukubire kasimu omuwane wane timama omwagalwa wafuuka mazzi ago nzegenywa bulijjo senefuna obulamu kyempa nfukamira nze nekusiima gwe Katonda w'okunsi wakuma n'ozaala ate era n'okuza balala bo bajjamu mbuto azaala omwana anasuula mu ttooyi naye gwe wankuza ne bwemmere mbi ompita mwana wange kulira bwampita yaliwo omwana wange omulungi gwempita zumwoyo kunnuma nziramu nga mpita b'omukwano